Oh, I'm a gay. Kanesekere kwa mama. Wa mwami wange. Okuva ku ntandikwa paka kati we tutuuse ne gye tuliraga. Nja kusigala nga kyeki kyekimu. Ne bw'oli bango osajjalase nja kubeera ngawo. So I do respect you so much. I love you. So keep that spirit of trusting me, believing in me. Keep going with me wherever I'm going. Mubulamu bwange obw'okuva obuto bwange seegombangako kubeera na bakazi babiri. Nakula njagala mukazi omu. Omuntu okwadde omukisa tutatuyagala kuguzanyiramu. Kituufu, kituufu y'omukisa agwogera. Webale kwekuumira ku Ugandan lifestyle. Amannya nze Ssegawa Mulishi. Mbagala nnyo mwenna mwenna mu nsi yonna gye musinziira okulaba omukutu kunene. Nate era nga tuli mu lugendo lwaffe olw'ekyeyo, omundi kuneeno tugenda kima muganda waffe era nga tumutwala Butambala. Butambala agenda kuba atuukira mu maka g'omwami bwe yaleka e Uganda. Njamutwegatteko nga tumusiikana ate tumutwale Butambala tulabe essanyu gy'anaalaga nga sikanye olulenzi lwe omwami we bwe yaleka mu ggwanga erya Uganda kussa n'abaana. Kale omukyalo ono bambi abadde mukozi era ng'akolampolampola abaddewo mu ggwanga erya Saudiya. Naye njagala mwenna abali eyo mulemeggamba nti Ssegawa yeeyagaliza. Omanye nti nno gwewe nanga olina omugejjo ne hausaze nonotono osobola okuba ku 0 7 9 6 8 5 kye mmanyi yonaakuba kamukwate mukono. Hello Wanji? Wanji nyabo? Nze ndi wano ku geeti ntuuse. Kanyingireyo. Kale bana. Kale. Kati y'omukyala banne gwe tugenda okukima. Obudde butukuttemu olw'ensonga nti ennyonyi ebadde etuuka ku makya. Ebadde etuuka ku makya, kana mu kutuuka ku makya nga naye womanyi ebintu by'okukola n'ebyotulo nga tugamba nga tusooke twebakemu. Ndowooza ziwere ssaawa nga 10 era tusimbudde ewaka zibadde ssaawa 10 ne tugamba nga twolekere ku kisaawe ky'ennyonyi entebe. Asobodde okuba nga amaliriza byonna covid test n'ebirala era kati yo yankubidde essimu ng'ambuuza kutuuseewa onze nti tuli kujja waneeno. Yes, omanyi ebyessimu omuntu omusudi ya mukaaga tono okubeera olwedde tutuuse ku geeti. Kansooke tugenda tukonekitinga naye tulabe ki mutuufu kyagenda okubanga atugamba. Naye mwena mwena abakomawo mbagamba bali mubeere bagumiikiriza. Omuntu ng'olinya ennyonyi okukomawo beera n'obugumiikiriza bw'omanya nti Ssegawa agenda kukima tasobola kudisappointinga. Kufa ababiri kulika ino lina munne. Waliwo we tujja mu butuufu ne tulinda ne weziba essaawa 2 oba 3 nga tulinze naawe w'ojja. Kitegeeza bw'obanga tonnandaba sooka okumiikiriza ne weziba eddakiika 10 oba 15 oba 2 kitegeera bulungi nnyo kubanga omuntu gw'oba okoze naye appointment ey'ennaku essatu emabega tosobola gibreaking on that day just okulinamu eddakiika 2 oba 3 munnaye. Kale tubaagala nnyo mwenna abajjumbidde eno offer mu ngero gijjumbira mukomeewo. Tekirina buzibu ffe tweyama okubatuusa yonayona yonna gyemunaaba mulaga ebyo ebirungi Uganda lifestyle byebakolera era byebatuusaako tubasaba mubijjumbire. Kale tutuuse ku kisaawe wano kamera bajja tusaba tuziggyeko era ka tusooke tubawummuzeemu wano katono n'oluvannyuma tweyongereyo. Bwe tutyo nga tuvudde ku kisaawe ky'ennyonyi entebe twagenze butereevu Butambala. Eno nno yasoose n'atugamba bambi musooke mukubire ku mwami wange kubanga njagala kukola surprise gy'ali
Bannange mwagala, bannange njagala mukubako surprise. Alabirawo nga mwattu ntuuse butuusi ewaka. Era nange sali mubi ne nsalawo mukubireko nga bw'olaba. Mchala huyo. Thank you.
Wadio inavyo chama liriza. Wali yene nao, wadio sawa. Nambu jia guwa mkaga. Yana guwa mkaga. Watu sede wange. Guwa mkaga. Ala kazi banu bayabi. Uwarabi. Nambu jia guwa mkaga. Mwebale kwe kuumira ku Ugandan lifestyle. Amanya zisigawa muri shiri. Tuli saidi zeno Butambala. Iranga ndoza tuvude kusechye nyentebe. Paka tutusizo mchara charity. Elinye ndali litinya ko linsumbwa linyaki. Niweshaba. Naye nga bulijjo abantu bagwe wako kuza misango. Atukide misango. Akomewe waka omwami tamubuliddeko. Obazi baita surprise. Bazi ta surprise ataka, surprise chichi. Surprise come back na amugwako. Era mwatufe. Tetuchina ko buzibu kubanga otunya ku mukono guneno ndaba bampadde enkota za matoke bibi. Waliwe nemu kali akatunukane. Nante oja kuzala abalongo munga muneno mulala mutini. Kati nsobo nzikirizibwa okuwagulira ko sali eminwe nga munana. Echo kyo kiri mu mateeka. Omuwagulirako? Si kumuwagulirako. Wabula single life mugimanyi. Kati single life yoyo omutono. Bajiridde. Teka mu kaveera. Tweyanzanye tweya. Nga myengevu. Naye ate. Michafu. Michafu? Ndaba michafu. Fere tujina kwa buzimu. Nga ambakoze wakua. Na watajoza. Mujia kweyoleza. Tujia kweyoleza. Kuba watajoza juki la sari. Tugendo tu keka. Nga wabazi jozeza. Sima chumazo kurachi. Umami tumuandidi za tuleko wajiri. Ntebe hiyo katukusaweda chika zo kumi. Umuchala. Uyo. Nabo kwe mwola. Kwe mwola cho. Wamba labayo. Chemanyo obadde ova mirimu jo. Ova kakala. Bila jo obadde odda. Siwe chini. Obo nyuse kati. Mande nchari. Katu nyuse. Kati ilawe vambu labye nyuse. Banange ono ye mwami uomuchala charity. Gwaina umubu hati. Obedda gwatu wanira ajali. Kaka sateri mulala. Kaka sate wali yu mulala. Oina yu mulala. Tomanya. Echo nchisazamu mulinya lya Katonda. Walwali. Jabade. Tosobola kwegoma mu wala bu. Really? No, you can't. Is your man nawe obadde okyogera. Kubanga mma abadde agala kukola surprise kamulope. Nenga agamba kumuwulirako nga akola ki. Namuka kati bobo ya galokola surprise nga tu ya galamu ya kuonga ya kati fetu kolelechi. Atisiku mumwe kubye muogere bilala. Mpulide kudobozi. Nante ilanangi mpulide simanyi sali. Nze sali njaga aluoko. Nga sali uwawo. Nga nensiga kwe gankali nga sitegede. Umaenze nsonga zoku limba. Sometimes sizibamu. Era sali ya badabili. Ono ye sali. Uye sali. Nga yogera kino siyo ulide nyo badonimba abantu bwe batyo ejjana ndozo tegedde ntuli bayo batonda kati omuchara mbutufu ekintu kya surprise sometimes abantu abasinga tuchikola olwo kwagala ko tuyina elibannaffe olina agamba kuba wali wakoma ku airport nata tukira wa mwami wenenga akomye kitufu naye oli wabaga menze kati ntuse naye nina kugenda wa mwami wange. Chute chisano obugalo bwa manyi. Ata ni atu anatu ingi demu. Yani uchu. Nae mwana wangi. Mwana wu. Uina abana abameka gui. Vaviri na chitundu. Iii, chiriwe chitundu.
Ekitundu kikyategekebwa. Okay. Ketutuuse waka kuddayo ng'olwedde weekiri. Si weekiri. Kati kaakati omwami waffe omulungi amannya go. Amannya nze Katuluba. Katuluba babeera beddira ki? Babasajja abeddira enge. Embaggubaggu. Envuumuulo. Naye gwe okimanyi nti ono omukyala si Muganda nali nawe ondabikira obutaba Muganda ate amanya mpulira ga Kiganda. Weewaawo nfaanana nga atali Muganda naye. Musayi gwa bukojja. Obweru obwo bwa bukojja. Kwegamba nange we singa mamange mu Japan nga bondaba. Ndi mwaka sayi keri e Japan. Tumanyi osobola okuba omuddugavu. Osobola okuba nga ate oli mu. Kale omukyala owulidde otya nga mutuufu akuguddeko buvuyi okutuuka ewaka? Nsanyuse mbadde ntudde wali eri kuba bwe nnemye ne ntuulako wali eri ku muyembe guli eri nga mpulira ninga atalina namaanyi bulungi. Kati ngenze okulanga ndaba omuntu afubutuka ng'ayingira mu nnyumba. Afubutuse bufubutusi? Emisinde. Kati ye abadde tandabikwe kusituka alye. Ng'akusuubira mu nju? Ne nange mpulidde essanyu lwakuba nti era mbadde sikisuubira nga yaŋŋamba awo emabega nja kudda mu gwakutaano ebintu byantambulako bubi contract we nali nsayininga nasayininga bubi ebintu bijjira mu Luwalabu kati naye nenzigwamu essuubi ne ŋŋamba kanninde naye guba gwakutaano kanneekwasa enkumbi si kwekwasa nkumbi naye ng'akagube gwakutaano n'ogwokutaano gutuuka teguba wano nesiganga nze nzirukanya byange. Bwe wawulidde obulwadde obupya bwe bavuuvuumako mbubujja n'ogamba ho ffe tuweddemu amaanyi bagenda mwongereyo paka mwaka mulala. Obwo obulwadde nze kyali nali naguma olw'ensonga yaŋŋamba emabega nti baakola ki? Baamugema. Kati awo ne mbeera mugumu ne ŋŋamba enewo. Kyonna ekiba kizze ziba nteekateeka za Katonda. Katonda yasalawo ku bulamu bwaffe ki ekinaabaawo gwe kasita omwesiga. Buli kimu kyekola kyokka. Omukyala ono akwogeddeko birungi byereere. Mu birungi ebyo mwe muli obwesigwa. Mwami wange mwesigwa ate mwami wange tuteesaganya. Mwami wange tukulagana. Era mwami wange mwenyumirizaamu nnyo. Bambi nkusobola! Walayinga otukyogerera wano eno. Nsuubiza nti omukyala ono ne wanaakunyiiza afumbye emmere ereeti, ayozezza engoye ereeti. Ati sikoli muddiranga mu bulamu ne butambula nga bwebadde butambula olubereberye. Sisobola kikusuubiza ekyo okugamba nti ndi muddiramu. Wabula nkusuubiza ekintu kimu nti ffe twafuuka baaluganda. Zonna ensonga eziba zibuddewo. Agotugaba mawana ate kati. Wabawo oluganda ate kwa. Mu mukwano mulina mutuuka ekiseera omuntu n'afuuka. Sister wo. Nga sister wo. Nga nomata ng'akoze kintu kibi kitya. Nga ne bw'onyiiga ogira n'ogamba. Mbadde mmanyi mukwano omuntu omwagala nenya nafuuka mukwano gwo. Mufuuka baaluganda. Kuba mbalabye ennyindo zitandise ofaanagana. Mutandise ofaanagana mbalaba kati. Okay. Kati kaakati omukyala owulidde omwami bw'akugambye. Kati okujjawo guno omusango lwaki omukyala omwami osazeewo mugwako bugwe nga tamanyi? Omanyi ebiseera ebingi. Bw'okubira omuntu nti nzija kati asiiba nga talina mirembe ate mukazi wange kino bw'atuuka n'asanga nga tekiteredde kijja mmunyiiza kati ebyo byemugjako aleke kwestressinga aleme akole byayina okukola byayina okukola akole ebyayina okukola naye ng'atapapa ng'agamba ate kino ate kiri n'alaba bino n'alaba biri just mba njagala akole emirimu gye ng'omusajja nange wentuukira nkole gyange ngaki ng'omukyala kati kimwatulire ogenda mwagala yo myaka emeka okite guno gwokka guno akukozesa bulungi inshallah buwanga zinviiri nga ziri gray ezo ziba nvi inshallah kati bw'oba kati oli myaka abiri n'omera envi ku myaka nsanvu okyalina emyaka ataano nga mutijja muli mukwano nnyo tujja kutijja n'okusinga wano
kati walize wali mchawa kitegezo boyina zidayinga tari kuchawa sisubira najanga okay. Amazeko elanga sisira bampeta ku ngalo nawo gambo tanti wajango empeta teliko empeta just kibera kifananyi empeta kifananyi just to be prestigious no gamba nti gundi mukagundi prestigious alisinga ku mugati Nedda baby. Naye nga mu mutima osanga nga taliimu. Naye fe tukuuma mitima. Naye nga engalo zaffe njere. Just tukuuma endagaano eri ku mitima gyaffe empeta ne bwebanga teriiko. Bana abakazi abava mu bino ebigambo mu bajjibwa. Baba bambwira ya abamwe. Olina kusaba. Mukama. Nga mpo mutuufu. Manyi batono kama ko mutuufu okay nechiri nakuvira daleri munda mugwe mutima nga dala ochogera kisibukira daleri munda so sikogera mukama mpo mutu obanga ali mulwa obufumbo buno tubalenti bwakabera we myaka emeka obufumbo tuli myaka etano etano myaka etano katubale enera myaka etano toyinza kubanga omusajja apapo muzali Kisoboka wama? Era we namufunira rero rero omwana nazaalibwa rero. Ya mwina omwana. Nyo. Unde bintu bipapira gwe. Kisoko mulumye magure yokawo ku akwecha pamanya go moto kabiji. Ebyo bina jolva nyuma nga tuli fenna omukwano gwe tukulembeza obwesigwa. Ebirala bina jolva nyuma. Okay. Kati tata. Omanyinze wemba musajja omukyala n'angamba ngenda kukola sente. Mugamba wandiika wano. Nti kofulumye enju eno ebyange naawe bikomye. Endagaano eyo gwe wagiwandiika ku omukyala ono ng'akugambye nti ayagala genda. Ng'era bw'akugambye nti buba bwesigwa. Okay. Nze mukyala wange okuva emabega mwesigwa. Era namugamba ne mugamba ha unaku lw'olikeera enkya n'omenya omutima gwange. Ataba sajja tumenyeke emitima emirundi mingi. Hey. Aguyuza noga nayo bebi okwagala mbivemu. Kisegezo gwaffe gwawukana n'ogwa sali. Gozo omuulidde wali mugamba nti mugwe mugumu. Aha obadde okyagamba emitima aha. Kati nze owange ekirowoozo ekyajja ng'ayagala okugenda okukola. Nayimirirawo ng'omusajja kuba omusajja yenna olina osapootinga mukazi wo ku kiki ky'aba ayagadde okukola. Kakibeerenga kirimu okunyigirizibwa kakibeerenga kirimu obulumi obwenkana butya ng'omusajja olw'okuba nti mukazi oba omwaga oba olina okubaawo okay. Kati nze namwesiga imuka emyaka ebiri kintu kitono kitono oli wanjawulo emyaka ebiri kintu kitono kitono naye ate bano mwatu webabeera Uganda tebagumiikiriza singa gwe wagenda yali badde akubira ag'okumukumu essebo ndowooza kati wazaala Sikubala ate tewafuna? Tewafuna? Okay. Myaka ebiri kiba kintu kitono. Lwaki nkugamba nti kitono? Ojja n'otunuulira ng'okoze agenda yo nti guno omwaka gwe ntandise. Njagala okukola kino ne kino ne kino ne kino. Nga so olaba ng'obudde obuli obuwanvu. N'ogenda okukitunuulira. Ng'oluusi bye wali oyagala okukola mu mwaka ogwo. Ng'ebimu oluusi biganye. Oluusi nga totuukirizaako n'ekimu. Kati nze ekyo kwe nasinziira. Nga emyaka ebiri era still mitono. Era kati giweddeko. Giweddeko. Kati wata n'akemebwa Katonda n'amuvaamu. Naga mwami ekyamazima ebyawuli wabiraba. Naye nsabayo emirala ebiri nzireyo nkole. Kibooko kiwanene eri okumpi gy'oyinza onoga n'okubonkazi ono olw'akamanyiro k'ayagala okuteekako. Sisobola kumumenyera kibooko wabula ninza mugamba ekintu kimu. Challenge z'empiseemu okusoomoozebwa kwonna kw'ensiŋŋanyi mu myaka ebiri bw'abanga agenda okukola kitegeeza nange kinneetaagisa kufuluma ne nfuna ekintu ekinkiipinga okuba nga ndi bizi ennyo okulowooza mu bintu ebirala That is a job. Byonna bibaawo mu kuteesa bannange okuteesa kintu kikulu nnyo naye omuntu akubuuza sali olagawo obudde buno obw'okumakya nvaako tomanyi nti tugenda kukimankuba kyeyo Ogenda kowa nakugamba nga ntuuse ebintu ebyo tubyewale mu mulamu ndowooza tubigirewo ddala kati wuno akomyewo
Chemanyi na yai na plani zi. Mama, nga tuogira koko kubiyama bia fukato. Gwenga gwe, chemanyi mkugendo kubeche yo. Bako ne plani zono, wakamba kangene mkubeche yo. Nkomeo, fuke side queen, side inge. Nene mkubeche yo, nkomeo, nkule chineno. Gwenga gwe, mumutima go, wadina mochi, mwagaro geno kubeche yo. Nzo genda kubeche yo, by the way, nze sabi liko. One chirozo ya chinde etela. Nagamba. Baby? Yes. Oba daddy. Soko mbudi. Aba baby, daddy, first born, last born, chichi. No. Mwami. Mwami wangi. Ero mwita mwami wu. Ochitege dotia. Omuru. What, yo? Go first lady, second lady, third, ne fourth. Zona haki mwendi. Chisoboka. Nyo. Wayagala omuwanvu gwe muwanvu. Wayagala omumpi ennyo gwe muwanvu. Era yenze. Wayagala omunene gwe munene. Kati wali yagala akatono. Era nze mutono. Bakukoledde choice si nze. Aha, ebigendererwa byo ng'ogenda. Ebigendererwa byange. Kale, yasooka n'antunuzaamu. Emundu. Yes. N'antunuzaamu n'angamba, olaba ku mbeera bw'eti. Oyina okweyisa bw'oti ng'omukyala ku mbeera bw'oti. Ebyo senga yalina obikubuulirira, si wekiri wamu. Anti olaba, omulembe gwa kaakati tetulina kulinda basenga batubuulirire buli kimu. No. Bw'ofuna omuntu akwagala, nawe n'omwagala, mufuuka baaluganda, n'afuuka kitaawo, n'ofuuka maama we. Nafuka kojao, nofuka sengawe. Nafuka brother wo, nofuka sister we. Ate kuludo olulala, mwina ne mubeera baana. Teri ya kufuka baja na baja? Nedda mkwana. Okay. Teri, femu family ya fe, teri mugamba nti ono msajja, ono mkazi. Family ya mwe ya bachi? Ei, fawantu basatu. Ei, okay. Temuli mugamba nti ono msajja, ono mkazi. No, fenatu kwa atira wamu. Ekitateredde ne tukitereeza awetaaga okuwabulwa nawo ne twekola ki ne twewabula. Wabula omwana ye abeera wanjawula asigala mu ki? Mwana. So yantunuza mu bintu bingi ate nange nalina ebyange ng'omuntu ebiruubirirwa byange. So ne nzikiriza ne ngamba nti insha Allah Katonda nambresinga nenkola sente nenfuna ze nabanfunyeyo zonna ye ng'omwami kyawulira mu mutima gwe ayagala tukole tujja kikola ki ya bakola tujja kikola olwo omukazi wa mutuza mu chupa atalowooza gwe aba pulani yanga yakola. Of course twakulanga batugamba nti father is ahead of the family. Ate kibegabega tekyenkana nasi na mutwe. So fa abakazi tulinga baana. Essaawa yonna omukazi ayinza okunyigibwa akantu katini nnyo n'avaako waya nnyo n'avaako n'ebiruubirirwa bye n'abiyiira awo. Naye omusajja kizibu nnyo okukyuka. Yes. Wafuna mutufu togeza kukubali. Kizibu nnyo okukyuka era sisuubira. Webaze Katonda ne abasajja gye bali abakyuka muganda wange. Naye wange takyuka. From day one up to day. Naye abasajja gye bali eyo. Nanti awo sibatunuulira kuba tebankwatako. Era tutunula direct mu kamera kuba ojja mulaba. Wekubira amaaso nga kakubidde eri. Ayo namulabye erabye dda. Nti akyuka? Mu wiiki akyukamu ebiri. N'obuuza kiki? Ndi muwulu. Enkya kiki? Musajja mufumbo. Nebibuzaabuza. Naye kale katugende n'omwami atakyuka nga aha. So ebiruubirirwa byaffe byakwekulaakulanya, kwezimba. Kubeera mu bulamu obweyagaza ffe nga ffe. Okay. Ate kukola ebitusanyusa. Yes. Kale bwe biba bijiniza ffe tukole ki? Anti, we mind our own businesses, our own life. Nga mulumya abalala? Nnyo nno.
Waliwa airport jetuwa iseko. Mpulida. Nga transit kulike vigambe vigamba anti. Mind your steps. So for us we mind ourselves. Detu minding anti ache. Neiba simanyi yazimbye kalina. Mind your race. Mind your race. Mbusimanyi neiba yazimbye kalina. Na fetu ino kuzimba kalina no. Ne bwe tubanga tuli mukasisira naye nga tuyina essanyu ekyo kimala. Abakazi bagumya newa abaana obano w'emmotoka ebyo tabijjukira era okugamba musajja gwe ngumidde obwavu buka ŋŋende naye kati wano kale katugende n'ekyo kati ngolozi zammwe ekimu ku bbyo kyemwayagala okukola nga mmwe kyali ki kyetwayagala okukola bingi. Naye kimu ku ebyo tuyina kuba tetunazimba ekyo so it's in reality so tuyina okuzimba ngamba ennyumba insha Allah tujja kuzimba then abatannaweza abaana bangi ate kye kyebazimbya abaana si be bazimba si be baleetera bagisangewo bagisangewo napangisaako luumu nga tebanaa bagisangewo kati mwagala maka twagala amaka omwami okkiriziganya nakyo okuzimba nga tonevuga ebyokwevuga ne bw'otuula mu mmotoka ng'emmotoka ennyirira etya era bw'oyitako buli omu asigala agamba amaka g'oyo omwami galira eddawa kituufu ate nejjamu mungi ate bw'otambuza ebigere ng'otambuza bigere naye nga wateekawo amaka go aga omusajja oyo yeeyisa ng'omwavu naye alina amaka gabbeeyi oli aba yeeyisa ng'omugagga ng'ate tayina gw'oba weeyisa ng'omwavu bagamba atayagala bwagazi weyazibira amaka neguinga njiga bingi wano okawulirako ekirowooza nakireeta ekizimba amaka fenna sijja kugamba nti ono oba ono wabula fenna tukwatira wamu kale tuddemu okuyita waneeno ng'ennyumba etandise osituka ejja kuba ng'esituse wabula tejja kuba ng'etandise ejja kuba ng'esituse gamba wallahi billahi talahi wane butambala insha Allah ate wulo tuli ku main nga tugirengerera eri taata munaatwanirizaako ng'ennyumba etandise osituka tujja bbaaniza kuba tuli bantu abakuŋŋaanya abantu mulya n'abantu ate tuli abantu manyi ngamba kusowaani emu okay kale kati kaakati ndabira ddala omukyalo ono bwe babeera batuuse ebweru babeerayo taata nonna ebyokkaabakaaba munnanga omusajja yamboggoledde oba badde ababo tebaboggola ewange gye mbadde sijja kulimba era Katonda yampandako amalusu mbadde siboogolerwangako mbadde gwomuzanga okulandako ne bwe mbanga nga nnyize ng'omuntu nina ebinyiziza ng'akugamba omumanyi kirabika muddu yo si nnungi mu lulimi ki mu Luwalabu oba olutegeera mba nduwulira mwami tomukono obugambo bw'omu Luwalabu aha kati muddu bweba si nnungi oba nga nina byendabye ne binyiza oba naakola ekintu ne kinyiza nga ngamba sooka ogendeko mu kisenge kyo galawo ate omuwalabu osobola okufuna ekisenge mu nnyumba ye yes wamagisoboka mbadde mwe mulinda ne bebaka n'osula mu ddiiro no. Mbadde nina ekisenge kyange buli kimu ekikwatagana ku mwana omuwala oba omwana mu nnyumba mbadde nkirina obadde mwana ewaka mbadde mwana ewaka nga b'omwana kale genda mpaaso tebakuboggolerangako era tugambe nti wabaddewo ensobi ne mbaako ensobi gye nkoze n'ayogera ekigambo ne bwe kiba kimu oba bibiri oba n'akyusa feesi ne nsirika oba ne mwetondera n'amala okweddamu ampita n'angamba I'm sorry nkoze kino ne kino naye okukikola onyiziza bw'oti ne bw'oti nsaba tokiddamu yes nsaba tokiddamu ate n'angamba nzijukira yankuutirako nga n'akatuuka nti kyennaayetaaga kyonna nkimusabenga sitya oba sente mmeka oba sente mmeka era n'angamba bwe ndiba nga nkunyiziza ekintu kyonna tosirika busirisi
jangu ongambe mama onkoze ekintu kino ne kino ne kino naye tekinsanyusa nze sikyagala nja kireka era abantu abo bayina emize mingi naye bwe mbadde mugamba naye mama olaba wasanze ebintu mukabada byonna n'obiyiwa wansi oyagala mbizeeyo tekyansanyusiza ngagamba okay I'm sorry kangende mbizeeyo oyabadde wanjawula ekitegeeza yabadde wanjawula bano bade tobolyanga bakaba banji benagenda nabo abamute bakomawo bakomawo nga tebanaweza na mwaka abalala gye bali balwadde naye ate emirimu mingi nnyo naye nze nkolera ekinene nnyo essaawa nnya olunaku kati saawa nnya omuntu azuukuse ku saawa obadde ozuukuka mmeka mbadde neebaka saawa nnya ez'ekiro nzuukuka saawa nnya ez'okumakya kati olwo omwami ng'oyogera naye ddi oba weebaka nnya omwami ki owo onabeerawo eva hey. Taliko ate gamba ate simanyi nafunge lavu weberinye weberinye munange ngoli wala okikorota sebo okubera ku wife ku data weno mumanyi wa busere data aba wa busere naye nga era omuntu ayagala mukazi wo ofisa akadde n'ogamba owange kamuweka na akadde kukake niyo badde okoweza ku video call kuba bano abantu amanyiko ya audio ngeno ali mukaaba na bamukubye tubadde nga tunyumya ku audio ku video mu SMS kati aha tofunye mukutya kuba ene Buganda obe Uganda bagamba nti no sura omuggo ono n'omukyala omukyala ono abadde alagatabogolerwako ntakubwako onasobola obeeza w'amaka nga tumukuba ya kijja sibuka olw'ensonga siri muntu mukubi wa mukazi n'ebbanga lyonna lyetumaze nayo sikwatanga ku muntunze sibogolerwa bintu biba byakuteesa tali kubogolera mukazi emmere tagibobezza tali kubogolera ekiba kisobye ekyoyogera ng'omuntu mu ddoboozi kakkamu omuntu n'akitegeera nti ekyo kyabadde kibi bw'atakitegeera akitegeera ogenda okudda enkeera ekyabadde kyonoonese nga ekyo kibeerawo ng'ofunye omukazi ategeera kitegeezeere ngombo suula omuggo yono n'omukyala tugijjewo mugijjewo ok kuba ebyo byaliwo eri mabega naye kati bino ebiseera muteesa buteesa osobodde osanga omwami wo ng'akyaliwo bintu ki byosinga omwenyumirizaamu ggwenga bingi nnyo sinza nabbimalayo menyako bitaano muntu mwesigwa ekyo nakimulabyemu ekyokubiri muntu afaayo nnyo ekyo nakyo nkirabye atuwadde ettooke muntu kea kea nayo kyekimu atuwadde ettooke ekyokusatu love then ekyokuna it's a respect and God fearing atya Katonda nnyo mukuta mukama amagezi mwegasibuka emyaka etaano omuntu ngaada kulabanga omuze mubi gonna gonna tulandi kibeera kyanjawulo bannange muyige ebintu bino eno omukazi teba ate n'amateeka g'abankuba kyendo tewagalabako nagalaba munnange nesimanga bataata onagagenderako omusimanya nkuba kyeyo tazuukusibwa omusanga ku whatsapp tomubuuza oyogera naani kansuubire nti ebitogenda bitwalanga kikulu ogenda wuwa mwami wekitiibwa nze omwami owange mwetegeerera nze nga nze ange namutegedde dda ate naye antegeera nze nga ki ngagwe nga nze so amanyi siri munyoomi nnyo Kale munyomi. Siri munyomi nnyo era kyangamba nze ng'omuntu nsengejja nemmanya omuntu oyina akasengejja mu mutima gwange nemmanya omuntu kyangamba kino bwe kiba kibi lwaki mba kikola bwe kiba kimunyiiza ate nga we are together so I have to neglect some things and move on with the good things baako obubaka bw'omuweereza munnange ebbanga lyonna lyakubeereddeyo What?
Yes. Chitalo. Oba mugambe ntia. Mugambe boto. Ate yala yala yangu. Kati, umwami owange. Uwo? Nkusima buli kimu kimu kyonna. Nga to tunudde maaso. Hey! Omuka, eno Muganda tukakana. Awo. Ah. Hey. Oh, my boy. I'm not scared of you. Ah, I'm not my wange. Hmm. Okuva ku ntandikwa paka kati we tutuuse ne gye tuliraga. Nja kusigala nga kyeki kyekimu. Ne bw'oli bango osajjalase nja kubeera ngawo. So, I do respect you so much. I love you. You too. So, keep that spirit of trusting me, believing in me. Keep going with me wherever I'm going. And putting more emphasis on those things that are useful to our life. That's it all. Kati pabara te gya luzungu tuvile mwao. Pamba kati tata unayogedde luzungu. Kantegere bibye byoluganda byona amugamba tukoyisa luzungu. Nze bino byono sibitegedde. Mchala wakubye ekyo nakugumikiriza era kwagala nnyo. Mubulire naye kangutereze mu katono. Ekintu kusajja ata mu Buganda. Kitegeeza omusajja okubeera n'omukazi asukka mu omu. Katonyizo bo oluganda olumanyi bulungi n'omukkiriza okusajja. Okusajja atomanje kitegeeza. Yes. Kokuba no mukazi asuka mumu. Nyo. Omwami yagala sajjarate. Omwatera naleta omukyalo oyo nga temujja kwatagana. Nedda. Hmm. Omusajja ina authority okukola kyayagala kasita abeera nga akisobola. Hmm. Era ne mu ddiini y'obusiraamu. Oli musiraamu? Yes. Okay. Sukuma. Ekugamba nti omusajja kasita abeera n'omukazi. Naalaba nga amusobola asobola okukola ki okubeera naye. Oba na asobola okuwasa abakazi bonna baayagala. Especially hakinya zonna nnya n'azimalayo kasita abeera nga asobola okukola ki obalabirira obbawo obwenkanya. That's it all. Oyo omukyala wakema onaabikola byagamba. Ye kituufu akimanyi. Kuba nzize nga nkimugamba okuva emabega. Mubulamu bwange oba okuva obuto bwange segombangako okubeera n'abakazi babiri. Nakula njagala mukazi omu. Omuntu okwadde omukisa totatoyagala guzanyiramu. Kituufu, kituufu y'omukisa agwogera. Ate oli musiraamu si bwe kiri? Nedda. Nze siraamu. Ogenda siraamuka. Taata. Tekijja soboka. Ekyo ky'omutima gwo ky'owulira nti oyagala ono omu. Naye niwe yalinga sini tetunneezuula ate nze nakulanga munda munzi nga neegomba kuba na mukyala wange. Katonda akuwadde obusobozi olina emmotoka mukaaga n'obugagga. Ebyo byonna n'ebiba bizzeewo. Nze njagala mukazi wo. Muweereza obubaka bwo ebbanga lyabadde ku kyeyo okwekuumira kubanga nze ogw'omukisa ne ngufuna. Mukyala wange, mama w'omwana wange, obubaka mba na bungi nnyo bwe mba njagala okutuusaako. Kasita oba omukisenge otawuyisa wange. Tata obuyisaawo. Ebbanga lyonna otabadde. Mbaddengawo ng'obulamu bukalubanga era omanyi obulamu bwe bubeera. Naye nze akadde konna mbeerawo nga nkulinamu essuubi. Nkulinamu okukkiriza, nkulinamu ebirooto byange mu maaso eby'okuba ffenna. So, nkusaba yonna gye buli babulaze tonjiwangayo. Inshallah. Tomenyawo obwesigwe bwange bwe nkulinamu. Amina. Tomenyangawo essanyu lyange nze lye mbeerawo nga mu butuufu nnina essanyu olw'okuba nti nakuzuula. Okay. Ekirala byonna ebibanga bisobye mu bulamu bwaffe. Manyo obusungu bubaawo.
wemenyanga ng'omukazi nga ansonyiwa omwami wange kuba siri Katonda nga tofunyamu kibooko. Then nkusuubiza ebbanga lyonna nja kukubeererawo. Kyo kyakabi. Oba embeereza etya oba etya oba etya nja kukubeererawo ng'ekyennyanja bwe kibeererawo amazzi g'ennyanja. Katabanguka ne mbamu amayengo ne mbamu biki naye nze nja kubaawo ku lulwo. Okay. Ekyo kye nkusuubiza. Nze mulina bye munjigiriza. Taata, nange nja kutwala guno mukisa nkwebaze. Weebale kwagala mukyala wo. Weebale kwagala malayika yo. Oba toli malayika. Nze sinafuuka. Kale, naye ng'ekyo kirungi nnyo, sookobeko obubaka bw'oweereza banno bw'oleseeyo ku kyeyo. Alese omwami waka, ali mu kutya, ali mu kukaaba tamwesiga, baako ky'omugamba, bagume, bagume basajja bakufu gye tuli. Bankuba kyeyo bannange, mwenna gye muli, ng'oli mu kiyumba, nga toyina kye waakoze kyonna, obwesigwa kye kiba kikulemberanga. Esaala temuzivangako. Ate n'okubeera abakkakkamu buli kadde. Ne muwa abantu respect be musanze ate ne be muleka. Abo abasajja b'oku Facebook, Twitter, biki biki, abo be tusingana mu groups. Batulimba. Batulimba naye nga tebalina gye batulaza. Bulungi oli otya. Batulimba naye nga tebalina gye batulaza. Kale, mama Jovia, tunage mukula. Kati. Olina by'oyize kye kirungi. So, aba abasajja abatulimbalimba, simanyi agenda kuwasa, biki biki. Ne gwe wali olina. Ng'akwesibiddeko amakanda n'omuyiwa obwesigwa bwonna. Ebyo ebikolo bino toyina gy'obitwala. Era tewaliwo. Then ne kano kaongerezeeko. Katugeza accident ala asanze omwami we ng'alina omukyala. Kati nga gw'okkiriza n'ogwa omwami wange omusanga n'omukyala. Zisigala mwagala. Ekyo oba kukyokyogerako. Ensobi zibaawo. Emyaka ebiri kintu kinene nnyo. Era abakyala abamu bagamba singa nze gwe baleka e Uganda singa nafumbirwa dda ngaali eri ngaali eri mulimu be nazze nabo nagamba nti taata ekiwuka kiri mu mukyala wo. Nze sisobola kubeerawo emyaka ebiri nga bwe ndi eno omusajja n'abeera eri nze asanga nafumbirwa dda naye ekyo muyina okimenyawo muyina okubeera beesigwa. N'omanya ky'oyagala leka kululunkanira by'otanatuukako. Ky'oyagala kiri mwoyo yennyini gw'olina. Oyo gw'olina osobola omufuula ky'oyagala. N'owomusanga ng'alina omukyala omulala. Just why ignore. Okuggyako ye ng'akuyisizza bubi. Naye nga takuyisizza bubi ng'asobola okubeerawo naawe. Tuula. Kuba separation teyina makulu. Bw'oba omuzadde bw'aba akuzaddemu abaana, abaana bakula bayaayaanira omukwano gwa maama ne taata nga bali bombi. Kati wayogedde ku biruubirirwa byo ng'ogenze ebweru n'olugamba ku ky'okuzimba amaka. Gwenga ggwe. Ki ekya ky'oteekateeka okukola ng'amaka gawedde? Nze ng'omukyala nnina okwekulaakulanya. Nalina ekya ekiruubirirwa eky'okugamba nti insha Allah obulamu nga weebuli nja kweyongerayo nsome. Mu masomo g'abakulu? Yes. Nzibaki tozimba naye nkusomeza. Oyagala soma biki? Nja kweyongerayo nsome nyateininge bye njagala ng'omukyala ate nsavinge eggwanga. Si mwami wo gw'oyagala savinga. Taata. Abakyala bwe basoma ennyo ate nabo batusukulumako ne batandika okuba n'engezigezi. Ekyo sooka omugaanirewo nga lumu. Sisobola mmugaanira ensonga. Nagambye omusajja yenna ng'oli musajja. Kinyuma nnyo mukyala wo bw'aba alina ekirowoozo ky'aleese.
n'omugulu kikola kuba oba omusapootinga kinyuma nnyo mukyalawo nga buli mwaka ogutambula ngaolaba akyukako mu bulamu gyakoma okukyuka naawe oba okyuka omusajja ne famire kati awo obanga amubikiddeko ettaka obange kamuzeyasome nkiyiza ekyo ekikulu kya byonna kwesiga mukyalawo gwe kasita obanga omukkiririzaamu titasobola kukyuka oba ki oba ki oba ki kati kitegeeza ebirubirirwa byamwe byonna byonna teri kintu nakimu kikoleddwa wano nga tonabakomawo kale nze nga nze mba nkyagala naye ate ye nga ye agamba no we have to be two saagala ekintu kyewunzikire side nze nsalewo bwange ate okisange abreminge nti ate nakwesiga kino kitambule bwe kiti ate omwami akasente katuuka mu kifo ky'okukakolamu ky'omugamba yagamba lindako omale kudda katonda okubadde enjawulo bannange olumba nekubyeko ate enjawulo oba ogikubye ono zoono nedda nagambye bwe mulwa mu relationship oba bwe mwagala mufuuka omuntu nga ndaba babiri kati kale ono nze wemba kyamaani yeye vice lwaki ye siye chairman yagwe vice ne wabanga ye chairman zemba vice kyonna kyekiri kitegeeza bw'abanga alina ekintu kyataddemu ssente obanga alina ekintu kyonna kyaŋŋamba ogobako mba nnyumirwa nnyo ne tukigobako nga tukigobako bameka babiri inikesi nti wabaawo obuzibuzibu obuba bukiguddemu nga bukigwamu nga naye waali ensaagala nyogamba n'amanya nti omuzimbi seminti ali ku ssente bwe ziti agenda bw'ati n'atagamba nti gundi oyo nsaagala nnyo omuntu bw'aba nga neesize kukeera enkya n'akaaba amaziga agamba ate namwesiga kitegeeza wamuwabulamu nti munnange sooka okomeo bino ebintu bikoleki era nemaana emugamba teweesiganga nnyo omuntu kambeere nti ku ssente atoola oweeyonoonera nantirabayo ssente ekintu kye bayita ssente kikemu kyamaanyi nnyo kinyuma nnyo we ziba ssente bwe kiba kintu kyonna kye mwagala okukola mubeera aba mutambuze ekyo ekintu nga muli bwababiri buna obuzibu obuba buguddewo bugwawo nga mwenna babiri mubulabye omutwe nga gujjudde obwongo kati mpulira ntegeera nsobola n'ofuuka kansala olw'ebintu bye mpulidde kati okimanya ekyo ngenda kansolinga abantu nga mbijja mu byammwe ndiko obuzibu ki mbuuza gwe oli kansolidi nga tona kansolinga balala kansola nti katwala okusazaamu n'okubuulirira kati gwe ky'obadde ogamba kyeki njagala fuuka nga mbuulirira abantu anti gwe wayebuulirira dda ninasobola kwebuulirira kaneebuulirire segawa nedda mukwano ekyo kigaali sooka oddeyo ewwa gy'ovudde kale kaneebuulirire ng'omuntu segawa weerekereze enkota eno sali omunogereko eminwe aleme kuddirayo awo ne kansolinze weebale kati afunye omutemwa gwe nedda tanaba gufuna ebyo bibadde bigamba omutima gubadde gukyali eri kale tunalabira eyo kati kaakati amunange ng'otuuka mu kiyumba ky'omuwalabu omutima gwo gusigalira eri omwami wo waguma otya nze nasalawo nenguma lumu kuba omwami mbadde naye ebbanga ddeneko wadde siringi nnyo ate eri just kaseera buseera emyaka ebiri wadde kinene naye si kinene nnyo nti lwakuba tolaba wa luganda lwo oba omwami wo tomulaba just oguma bugumi n'okwata omutima n'ogusibamu ewuzi n'otambula kati obadde totuukakeeyo mu kiseera ky'okumumiisinga okulaba ku mwana wo n'omwami
awongo kabirirani esimu ziberawo nga bwe wabanga tewaliwo data nga tristinze ku simu yange mbadde mbeerako ne data every time gamba any slight mistake I can contact them so nga nsobola omukubira nenjogela naye nenzikakana n'omwana kyekimu ne tubeerawo mu mbeera bwetyo paka wemaliddeko n'okomawo kati gwenga gwe kusoomoozebwa ki oba kusoomooza ki kubadde osinga osanga eyo mu kiyumba ng'okola okusoomoozebwa kubadde kukola mu biyumba kale kibadde si kya buli mwezi naye nga okoze okoye kwate gwe omuntu akolera essaawa yes essaawa nnya ng'oluusi leero yagadde okole general cleaning ate bo beebase tebabimanyi kati bo bamanyi okolanga bulijjo kuba nze olunaku buli lunaku nga nongoosaako ruuma ememu oba nnene oba ntono aizulo nga ye sisitimu gy'ayagala nga tayagala nkole nkoowe nnyo so nga buli lunaku nga leero nongoosa kano kokka nenziramu kalongoosa wiiki ejja oluusi nangamba eno wiiki tokola just wummulamu then bw'onoomaliriza onoddamu kati oluusi nga okoze general cleaning n'ogamba bino si birungi oluusi abagenyi bagwawo bugwi nanti bali batambula every time so ne bagwawo bugwi n'ogamba for today let me do general cleaning ng'omaze okukola n'okoowa essaawa zo nnya ate muwala mbu n'akuba mbu soko nsindikiro yajja nyambeko ate ono abadde wampaka nnyo nga omwana w'omuwala nga bw'amugamba maama njagala ono ajja nkolereko n'otagendayo ayinza okumala ennaku ssatu nga temwongereziganya nga anyiize ate ng'alina pressure bambi ng'era amusaasira ku lw'ekyo ng'alina pressure bw'anyiiga nnyo ng'aba alina okugenda mu ddwaliro ate nga ekyo sikyagala nze ng'omuntu mba mpulira obulumi mu mutima ne ngamba singa ono abadde mama wange nandikoze bwe nti so yeyo ensonga bw'etyo naye nga ogyeko ekyokugamba nti ngende nkole wa muwala we wadde wabadde bampa ssente osanga nga ngenzeeyo n'enkola y'essaawa zange nga ttaano oba mukaaga ne bampa riyalo 10 ne ntawanyika olunaku lumu n'okola 10,000 yes n'oluusi 15 n'oluusi 2 olwo nga tebazitama ku musaala gwo ssente zange ze babadde bampa ebbali oba ramadhani oba idi oba nga kirabo ng'oluusi wiiki oluusi ne bakuwaamu riyaluzi 2 naye n'ogamba omusaala gwange gulugenze oba n'oyasa ekintu nga kya bbeeyi n'obeera ng'okyatagala bw'oti nekyekuba wansi n'ogamba omusaala gulugenze ate n'ogenda okusanga nga batoopinzeeko abo nga balunzi bwe batyo bwe babadde naye era obumulumulu tebubulamu tebubulamu naye nga ekinene nnyo omukadde omumanyi abakadde babeera nnyo bantu famire egyo baddemu y'abakadde mukadde naye si mukadde nnyo emyaka 67 si mukadde nnyo musajja mukazi mukazi so nga tubeera abantu babiri mu nnyumba gwe naye nze naye abalala nga bajja just tebabeerawo ennaku 2 abaana bonna baamuviira ayina abawala 3 bonna baafumbirwa then ayina omulenzi omu munnamagye kati omulekedde ani era asigaddeyo yekka ani anaamuyamba ate bwe nali sinagenda yaana eyamuyambangako kwegamba wandyagadde okudda mu kiyumba kyekimu singa omukisa gubaawo yes of course kuba abadde anjagala abadde ampisanga mwana waka era situma go ge mazima nganga anti okusoomoozebwa kubaawo naye gwe ng'omuntu olina okumanya kiki ekyakutwala n'ogamba nedda singa nti ono abadde maama wange yakoze kino nandimukoledde ki oba singa abadde muganda wange nankola bw'ati nze nga nze nandikoze ekyo ate nga muganda wange ansingako obukulu
nandikozeeki awokwata amazzi n'ogabatika mukamwa n'ogamba a ekinaabaawo just nsirike anyontebekulumugabatika kyentegeeza gw'olina okumira ppini bwe mpulira bakyogera oba olina okusirika okubeera musirise nnyo ate n'obeera mwegenderezanga mu buli kyokola kale baaka abantu be weebaza abakubeereddewo ng'oli ku kyeno aha nsookera ddala omwami wange ambeereddewo nnyo owookubiri y'ekitange oyo ye sisobola kubuusaako eddakiika n'emu okumwebaza era yeebalire nnyo yeebalire ddala then there is a friend called Arnita Lawrence abadde friend wange nnyo abadde mukwano gwange nnyo buli kimu then waliwo omulala bamuyita Lucky omulala bamuyita Sharif omulala banayo siyinza bamalayo bangi naye nga bonna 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 abambeereddewo mwebalire nnyo mwebalire ddala we mwajja wonna we mujje wonna mukama abaddizeewo kyekisinga baako akagambo koweereza bannoboleseeyo bannange bendeseeyo bannaaye mubeere na bugumiikiriza respect to one another ate engambo ezo zoonoona emirimu okubeera nga mbusimanyi bosi wange yakoze kino kaakati kino nange kankolebwe nti biki biki ebyo byonoona nnyo abo abantu baagala nnyo ekigambo respect baagala nnyo ekigambo silence baagala nnyo ekigambo okubeera mwetowaze buli kadde awo oba ojja basobola naye buli kye bakugamba gwe n'olaga nti oli waggume muba temujja kumalako bwe kityo bwe kiri yongerayo biweddeyo biweddeyo siri mwogezi bulungi wa mikolo mpali mukulya kali taata abavubuka bali eno beegomberedde omuzigo gw'okulya sente z'abannaabo babaweereza sente mwami wange kola kino kola kino kola kiri sooka obabuulire omuntu wali asereezaamu n'ebiki byajjamu ebibi abo bonna abali muno babanga yeyo system gye bakozesa bakimanye oba beeteeke mu bigere byabo bye baliira sente baako kyeyo nti omuntu bw'obanga okeera enkya n'okola tomanya budde bwannyuka tomanya biki byayiseemu bw'olya sente ze amaziga gaakukaabira teri kirungi kyoyinza kufuna mu nsi n'owooliba olina by'okozeemu era bijja kutokomoka ku lw'amaziga gaabaakaabye kuba katonda ye yatonda omuntu abeere mu bulamu bw'ensi nga musanyufu nga yeeyagalira mu ssanyu kitegeeza buli w'omuleeta amaziga oba onyiiza katonda meka onyiiza katonda mukitegedde mulekeraawo okunyiiza katonda buli w'olya sente za munno ali ku kyeyo oba onyiiza katonda nyumiddwa nnyo emboozi y'ababiri bano kuba bampadde ekyokuyiga naawe girabe ate ofunemu ekyokuyiga mbasaba busabi mugirabe mugifunemu ekyokuyiga kati maama tudda wano ng'ennyumba etandise osituka siwe kiri taata tukomewo ng'era nsokola ki ndabye eri ennimiro taata oli mulimi ndi mulimi era kuba toyinza kubeera mu kyalo nga tolima olima biki ebivaamu entangawuzi ebivaamu sente ennima ntangawuzi then n'ennima n'emmere eyaffe gye tukozesa ano ewaka okay kale entangawuzi eri ku sente mmeka entangawuzi obudde buno suubira eyingidde 200 kipimo ki bapima kiro 12 zez'emitwalo 2 zez'emitwalo 2 kitegeeza entangawuzi zikulira bbanga ki entangawuzi emala emyezi 8 waliwo n'ezimala omwaka naye n'emala omyezi 8 ebyo ebizungu kale ndowooza ono obuzi ebyokulima tobitegeera mbitegeera abitegeera
abitegeera. Yali alimenyeko? Agenda okugenda ng'era tulima entangawuzi. Kale, bannange, kanve waneno nga njize balima entangawuzi. Naye nga ffe tweyanziza nnyo, kubanga ekyamazima, bwe tuleko omukono guneeno, tusobodde okufunawo kkedo. Mumpadde kkedo yenkana omutwe gwange. Ne mumpa emiyembe egyenkana omutwe gwa Sali. Mwebale n'enkota z'ettooke waliwo kanene akato buno bwebale bwe nawagulirako ku Ssali ayige nti okulima kintu kikulu nnyo naye nga tweyanza nnyo tweyanzeege mwena mwenna ababaddeko nga mugoberera nga mulaba kintu kya makulu nnyo bana musale omugejjo musale omubiri musale amasavu yita ku 07 09 9852 eri awo wansi osale omubiri weewala obulwadde kale nze segawa mulishida nowesha wa charity katuluba Edward naye musubscribinge togamba otambudde bulungi nnyo ntambudde ndowooza njagadde okwenkanankana ne president towakana akazimusudia segawa towakana kuba ntambulidde mu bitiibwa bannange bansuusuuse oba mbadde ndi mugole tetukusuuseeseeko mbadde ndi mugole in short mbadde ndi mugole ntuukidde mu bitiibwa nzijidde mu bitiibwa kakeya nga weekali akuva eri Ssali nze ndabyeko segawa ne Ssali abalala sibamanyi obadde ogambani Ssali yalina keya Ssali yani uyo simulaba ndabawo segawa oyani aliwa uyu ndabawo omwami wange uno simuwaako kubino kuki kubino nga lwaki tomuwaako ate kubawo asigaddeyo yani mpozi Ssali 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 oyo omumanyi mutegedde muwe ate oyinza obutamuwa okiraba ali wakati yono obwedda gogamba bannange mweraba mwebale kulaba kugoberera mufunemu ekyokuyiga mubaagala n'abaana ababiri abasajja mwagale bakyala bammwe n'abakyala mwagale basajja bammwe abasajja mubeere beesigwa n'otunuulira omuntu ali awo si mwesigwa obwesigwa mubuyigire ku mwami ani Katuluba ne mukyala Charity then Ssali temuyigirako nange tukomaawo ntugeme bagamba batya ku lwashadiya segawo osaatuuka naye kyali kituufu osaatuuka omutima ne gukugunda kituufu lubadde lusozi lwa ddala kiki okwata mu mbinabina segabatambula n'okuddukadduka Come on.
Kanu muagara nyu bamulya asiwa eh kadi mpitewa oita uka statu bweko nako bwego ona asatu kaja kweko ali wakami eka kadi ze wali ku mpita kadi la yo nenge nao uita uno utako satu kandabe si tamukami sire no wali yo kundi karoboi Katika tebuzi weno, si nanya ayiza kumburi janti waliyo kamizi. Kajatoke na gwemu nyangu. Amwenye. Kami mbani kamizi kani. Kwa kama kakumi. Kano kivaji. Yee. Kari mbukusi wa siwa. Mbukusi wa nga. Uingo kulabo vejisa. Kanyo. Yee. Bakukula mti ya gasi. Bakukula mti ya gasi. Na hivyo utakoo nako kakumi. Tenga kakusiwo hizo utakatakula. Kabanga ndoza kavunza. Ndoko mukutakula zikakomba. Mukutukula. Sega mkowe umbe wu. Zanya. Muzanya. Omumanyi nae. Omumanyi. Obabu yampa mukazi kisi. Toke mwike moko. Wino mukazi. Ndazawe kutambala mwete mwalu wala koku, wente anga uzi sivu kenu. Mkoto na uya mwungile, na ndaba na mwrabe kumawungile. Na kutuga ambandi kati uyo mkubwe valese. Valese wa COVID. Sega wakwate mkumbi. Sega wakwate mkumbi. Nangia na mkubanga tabi ila nakona mkia. Kurugiano rente ambu desa. Mwangata kwa ukulima. Chogambo yes, abuse bubusi na atuka. Wali ya wasaji mbagu mbagu. Mekete.